Eda, ye mukuru oyo gwe kutegezako. Gwe bayita Vicent Segawa, mwabe kyotera. Oba kalisi ze yonna, mubera mutegera bulungi bannamasaka. Omuyimbi oyo wa Kadongokamu, omukuru gwe bayita Master Vicent Segawa. Yasobodde okubatenga kyusize dini, akadde kana manya gategezezako. Bamuyita Ruqman. Sagala wera bire mwako guyise. Waluwe yali mukirawo yasobola kubatenga tegeza nti Vicent Segawa. Mbuya akola kiro. Ye yali musezi erango mukyala ategeza nti Vicent Segawa obuddo obu yali musezi yali amutegeza nti awandike nyimba yazo wandika kiro ne bategeza Vicent musezi byonale bisoro kwatenga bitambula omwaka ero guwedde abajukira bulungi Vicent Segawa soro kwatenga leta gabadi nategeza nti agira kubatenga anonya abakyala yabaita nansana holy farm eja soro kwatenga baita abakyala 15 basoro kwatenga bajene ndaga muntu zabwe nasoro kwatenga londa mwa abakyala 5 Gagamanti asoka bwanabale meredo woku byajja kubatenga dambu fumbo nganonyo mukyala chambuza akadde kanera kigamanti no mukyala gwali ayina Vicent Segawa ayinza okubanga yadduka nga yafuna omulala akadde kano wetingiddo mwezi guno Vicent Segawa sobodde kubatenga avudde nategeza ekintu kya music sobodde kubatenga Awumudde music wa Uganda Awumudde music wa Kadongokamu era nga gagamanti ekintu kya music ajudde sitani era tewali agenda mugulunga muyimbi era sobodde kubatenga ategeza Mbustani ya jude music, obulogo bu jude music, asobodo kubatenga vamu, nasobodo kubatenga atode shadu, omukuru Vicent Segawa. Nagwe kubatenga mukubirako, atubule Vicent Segawa, ya tambu debiti ya mnyuanyi wafe, mberango sobodo kubatenga tambula. Enga tuweda bino, ujaya tegeza Vicent Segawa, yali musesagala weda bile nyo, weajira mchisawe chaka Kadongokamu Vicent Segawa, ya ine entalo ngenji mbazo sobodo kubatenga ulida. Bale medo kweko laka imbako, ya sobodo kubatenga kakubira mkuru kubaita Abudumulasi bali betu wala ganyanga chigambi bwante. Abudumulasi ya ina molegeli ya tambu zaga nga machateba mkuatida Kumalalo Vicent Segawa na mkuba kayimbako Ensi ya mwe akaka semba ya wajukiro bulonji mwagwa bili kumina mkaga Nga chagugula no mkuguba itamatha swalukaga Segawa nga sobodo kubatenga ategeza Ntibanji bambala sapule na ye Ebikolwa wabia vitavite gereka Nga kakubilo mkuguba itamatha swalukaga Ila ubono yeza kayimbe ensi ya mwe Vicent Segawa yateka munti Walukaga ya mwita Kalevu sako Gagama ndio musajja wechi nyerero ichi yankola Era badamu ikukola nyabade baino lutalo Olwa mathas walukaga Nombu kugwa ita Vicent Segawa Oizo kwebuza Vicent Segawa kufaya kadekano Ayagala kubatenga vizibikila maulile ga Walukaga lwa kuwanti yesi mbio kubwa meya Ensanji oba Vicent Segawa wabala kachi Soko ulile ya gamanti ya Asilamuse Nenga bana bayimbi ndozabera banonya cha kwekwasa bajukira mukugu baita OS Suna yagama anti Asilamuse adina avaya tena akomawo gubajukira Joseph Mayanja bamutuma Gaddafi yakomawo nokuuta utira dala nekusaza itayo ne Vicent Segawa abadde buli waje masaka akerira kusaza Sagala weda bido mchala yali atugamba atya Amuyo kuno nyesangi duanga weri Irudeo Dakubabu baga mantisere bubo ya vudeo echo awonecho Mninga ya galu kubabuza Ntiabano nyabuli jo Bebafu Bebaba sirana Nzinda banga ateche chibechivum Umundu wedembo kuno nyamungiri jaya gala Mwakolero vusezi buomu Mwawuza mbuna wakazi Enja gala nantegera Ana kutegera liwa Ana mpoza anagumire chitambuchi Asira dugejiro Aya basi Oyo Vicent Sega wabajukire ebisere Bia sobolo kubatenga mchara wategeza Obudo yali musezi Sobolo kubatenga mkubira kasimu wategeza za manyage kati Yerukumani Iba Vicent achabimani Muimbu wa Kadongokamu Yomu kwa imba Kadongokamu Bensingo kumanya basinge entondo Aina tale naite yekiri nzamo Vicent Segawa Atulete deka na kabadi ulira Yaga manti achusiza ulira Asalamu alaiku Halo Irene kugwe Mukama wange jigenda jitia tata Mukama wange yonaba nika mkwano gogo Jigenda jitia master na ye Kati amanya go kati amapia ye gwani Ruqman Ibrahimu Ruqman Ibrahimu Yes Nedia Sega wali yaku kudeko Ruqman Ibrahimu Segawa Mukama wange kati opita dina fene tulia kubitafuta fwe yoku chuse dini Mchengu ita mchimuna hawe kusiramuka Eo ya gara nsiramuke Mwesebo Mwana kufu na hese tagote jete Kwa mbosha suga zai Kati okusiramuka kuno chiyambachi Oliruda wala Kutama hindi okufunga tuli nsiramu Kwa sababu ilaga jana
atali musiraamu okugenze kubona tebaayo mukisa mulala gwa kwenenya ate era ne bw'oba nga wasiraamu kaate n'obuvaamu era naaba tasobola kukwira kusaasirwa kibi kati olina kufa ng'oli musiraamu olw'ensonga nti lwakuba tetumanya nga Katonda bwe yali atonda ensi yagitondera. Yo no Vicent Segawa chanka kasacha nemeddeko angamba mbunanga yagala kunsiramula kumbe na yaya sobodo kubatenga bamuwa domu didimbo genda sobodo kubatenga tegera kunobu kukubaita Dr. Fred Sebala bajukiro burungi nga tuingira karantini ya sobodo kubatenga asiramuka na hii na hizo kwebu zakati aliwa Ruqman Segawa una tubuli ya vandange kato ina kusiramuka kubanga umutu katonda ya mtu ndila kusiramu achuka buchuso uruwa vajajabu vajitahe kubanga Adamu ya tuza alafe na ilu uli anti Adamu kati abazadde bafeze batu chusanga bafune ya utakanya mwazitiriza anga bazenda waliwe zivali mbali bako mwengi kato mensuwe gita ndika kubusiramu kati atasiramu se katonda ala ya mtu ndira kita era emisango jajiba mingi na ukiriza nti omuntu ya suku musiramu vane mbitegele de kugwa mkama wange kati gwerini Adamu manyiri ya basiramu vane omukiriji era mbadde ndi wulira Adamu n'abasiramu bali kati master kubaba mu badde bagamba nti oyinza okuba oli mukabadi nga biri ebyabakyala ne bagamba nti oba oyagala bawagizi basiramu ezijja kunnoonyako kale mukama wange era nabankulinze nange netegeso okusiramuka nanti kyenjagala kati gobodda mu by'obubadi nze kyenzega nti nnoonyako kuba oga nti badi kitegeeza tonnamatika kyenkugambye onayitako ddi mu Masaka yanguka e Kampala e Kampala nkusangewa ku muzikiti ki naye lindako kati tugenda mu swala linda ayaye ne Vicent Segawa omuwuliddangambye nti agenda mu swala yembera bo sodo kubatenga etambula Vicent Segawa wajukira bulungi abadde nnyo n'entalo n'omukogo baita Mathasu walukaga bajukira oluyimba lwaita Lwera agamba nti oluyimba lwali lulwe wabula bakulu babatuuza awo ne basobola kubatenga bakkaanya mpola mpola n'emyaka egiyise emyaka ngeri yasobola kubatenga ddamu okukkaanya na budumulaasi bali bamaze ebbanga nga beewalana Vicent Segawa wuuyo mpaku 0758 88 mumbulire Vicent Segawa kadde kano kikyabala